Essuula ey'okubiri. Awo Yona n'asaba Mukama Katonda we mu lubuto olw'ekyennyanja, n'ayogera nti, Nakaabirira Mukama kubanga nalaba ennaku, n'anziramu, mu lubuto lw'emagombe nakoowoola, n'owulira eddoboozi lyange. Kubanga wansuula mu buziba mu mutima ogw'ennyanja, amataba ne ganneetooloola. Amayengo go gonna n'amasingiisira go gaayita waggulu ku nze. Ne njogera nti, Ngobeddwa mu maaso go, naye nnaatunuulira nate yeekaalu yo entukuvu. Amazzi gansaanikira era okutuuka ku bulamu, obuziba bwanneetooloola, endago zambikka ku mutwe gwange. Ne nzika ensozi we zisibuka, ensi n'ebisiba byayo ne binzigalira emirembe gyonna. Naye oggyeemu obulamu bwange mu bunnya, Ayi Mukama, Katonda wange. Emmeeme yange bwe yazirika mu nze, ne njijukira Mukama, n'okusaba kwange ne kutuuka gy'oli, mu yeekaalu yo entukuvu. Abo abassaayo omwoyo ku by'obulimba ebitaliimu balekayo okusaasirwa kwabwe. Naye nze naakuwa ssaddaaka yange n'eddoboozi ery'okwebaza, nnaasasula obweyamo bwange, obulokozi buva eri Mukama. Awo Mukama n'alagira ekyennyanja, ne kisesema Yona ku lukalu.